kuyingira kumukutu kwa Ugandan lifestyle anze sega wa Morishid nsonga za Jose Chameleon ne King Saha azigendera ddala maso nono ezimu kunsonga za video ko King Saha okubera nga anyiga zeza promoter manyikidwa nga Mero at the series onono nga promoter mugwanga era Denmark kigambibwa okuba nti King Saha bamuwako ka deposit ate Chameleon mbu nakubira yo promoter namugamba ati wali tute Saha nebirala kosa n'okuyombagana mu mbeera bwetyo waliwo akatambi akabadde kagenda maaso n'okubeera nga kasaasaana ku mikutu migatta bantu newankubadde bino eno Juliana Kanyomozi tageze maaso n'okubeera nga abikkiriza okutambula akatambi kano eno katandika okutambula lwali lunaku lwakutaano nga bakatambuza bagamba nti omuntu akalabikiramu ye muyimbi w'eggwanga Juliana Kanyomozi kati ono asobodde ogenda ku mukutu gwe ogwa X n'asobola okuteekayo obubaka buno eno agambye nti there is a random video doing rounds on social media and those sharing it claim it's me in it nti waliwo akatambi agenda maaso n'okubeera akasaasaana ku mikutu egya social media era bagenda maaso n'okubanga bakatambuza bagamba nti nze akalabikiramu I wish to inform the well-meaning public and my fans that I'm not the person in that video. Neither do I know the malicious individuals behind it. Hey, agamba chim, agamba ntino. Ategeza abawagiziwe nabonabona nti si ya muntu alabikira mwako akatambi. Era tamanyi na bantu bali mabega wako katambuza. Era n'ekigendererwa kyabwe kiraga takimanyi. I therefore disassociate myself from it and ask you the general public and my fans to do the same. Blessed Sunday. N'agamba nti nno era takwatagana n'ekyo ekigenda maaso n'okubeera nga kitambula era asaba nammwe abawagizi be kosa ne public okubanga temubiwa budde n'abwagaliza Sunday ennungi. Kale kirungi nnyo nti Juliana asobodde okutangaza kubanga abantu babadde bagenda babisaasaanya hey, wuyo Juliana wuyo gundi nono ono si ye muntu asoose okumwefaananyiriza mu katambi mujjukira n'emabegako wali eri omukyala Diana Nabatanzi waliwo akatambi akafuluma era nga abavubuka bagamba nti oyo Diana oyo Diana oyo Diana unfortunately alwasa ate n'ayongera okubyonoona olw'obusungu naye nambo n'akakasiza ddala nti Diana naye nga nawe okyerabirako tiyali abambi n'abatanzi so ne Juliana ayongedde okutangaza kubanga abantu abamu abadde bawulidde ku luvuvumu nga bali disappointed nnyo abagamba Juliana waffe mutumanyi mama Taj mama byonna okuba nti no naye atandise okukola ebintu ebifaananako ebyo kuba Juliana wano y'omu ku bayimbi abakyala abakoze amannya gaabwe mu bulungi era ng'erinnya lye listandizi nabo batalina akayimba kapya mumanya nti waliyo omuyimbi w'eggwanga amanyikiddwa nga Juliana abakyala nabo bajje ne bayimba bameka mugamba Juliana gyali wadde ono ayimba neffe tulina omuyimbi waffe ekyamazima ayimba ebya ddala so asobodde okutangaza bw'atyo eri ensi era ndowooza mukitegedde tewabaawo amawulire agaddamu okutambula nga mubungeesa ebintu ebitaliyo Juliana atangaziza nze sega wa Morishid.